Zana alongside SPV Graphics. So na kuruwa lero tuze ne story no ya mwana muwala full figure. Ona kuruwa jomu amula bienga yeto onda ntichi si papa nsonyiwa eraba na yenze na sobya kale waliwe bya itira olokuba nsabuka nnyo naye neto onze mfuka midde nsonyiwa tata. Si papa alino kubanga esawa yonagi na kuba nsonyiwa full figure. Na yele roji tukuletede ye mchalo ono asimali sengo yeze na anyuma na ingira mu office. Che unyisa bulijo manyi office ya full figure ya kulugudo. Oyona korwalero wefunye kubifananyi nga sebo mchala ina office ya dala. Nengambo wa inange kambi balage ne sizo kunzije viri ku mutwe. De bantu abageze ewa full figure ofuna obuyambi. Echo chizi jia mbili kumotwe. Buli jomanyi, full figure ayogera wogezi. Na yesebo, alinawa mkiririza mwa basubira anti wogene wa full figure. Ojafu na yobu yambi. Yake nyini, yeta agobu yambi. Katimuli muofisi musa ininga, mufunobu yambi. Simanyi buyambi webu yamba. Simanyi beta agabu yambi. Kubanze, full figure nze mpulire mbozi. Nina fuso chikumi, nina bandi, nina maduka. Na ye ngendo kola research wangi. Nga dalambotufu omuchala full figure. Abirina mubigambo. Tetubiraba angako kale. Ngeraba zaddewewe ya bagambi enti. Buliomumu zaddewe. Katibia bigamba abirina. Ndoza mubigambo. Aloza ye vice president wali neguanga. Chisoboka. Uwanga kwe full figure. Chisoboka. Osobola n'okuba first female president of Uganda. Full figure. Chisoboka. Tekwetaga kusoma gwe okiriza bukiriza mu bigambo byonogamba nze. Ngofuke ekyo. Kwe gamba. Simanyi. Nange bimpeddeko nga ebikuweddeko. Nze kugambye ekisinza okunsanyusa. Era ekisinza okumpa essanyu. Si full figure kuba mu office. Kubanga office ya full figure. Erina abajigenda mukumacha. Nga batimye buyambi. Mu butuufu kino kinzije viri ku mutwe. Bucha mani sinalaba office yo. Ne kusasira sinalaba office yo. Ntera kulaba mu motoka na kurali. Nali manyi babalonda just kuba kerere. Kerere aonga waise yoko kubantu. Ne bakubao kerere kazindalo. Ne munaye balina office. Uganda zab katukoma ondoza full figure. Wali wambada maulire mwayabu jamani yoyajula vikola muli mwaya alie yoku street yaulira ayagande okugenda koku usendala office ya buchamani na yojiri osobolo gendeyo ya kusasira onono. Siya chuka. Simanyo wa sente. Kati kusasira antiano muoge lako. Sitia muoge lako because sinabia muoge lako. Ndia muoge lako lwa chitiwa chembade muwa. Erache muwa. Kati simanyi. Simanyo ya kusasira. Muja bije walala si wano. Wano njababa ya full figure na bucha man. Biente gerobu unji. Na yebi wa kusasira. Muso ulo bino nya ewa mkulu keti. Ya jobi wawa. It is the final channel. Zanera alongside SPV Graphics, we out.